tukomyewo musasire kusekamu wabaddewo ebyabadde eno gye mutabadde naye katukanye tugende. William Byarugaba wonzeka ku nsonga yo. Honorable Kadu Mukasa, ebintu ebireetedde abantu okukuba akalulu nga bwe bakakubye ffe abali mu bifo by'obukulembeze bwe tunaateeka omutwe mu musenyi ne tutabigoberera kijja kugenda mpaka kimalewo. Twali badde tunoogedagala kati ng'ekigambo ky'ettaka mu Buganda nga tekinaba kubeera settled mu Buganda n'okusingira ddala mu Buganda ekyokulabika waliko mu gavumenti muri mu land fund. Land fund mbadde mbuuza ekibuuzo kino mu myaka gyonna. Honorable Kadu Mukasa omanyiyo omuntu mu Buganda eyafunye ku ssente za land fund? Beneficiary wa land fund nja kunoonyereza. Ojja kunoonyereza. Naye ng'olaba omuntu omu permanent secretary wewaffe yafuna akataka yakagula $4 Ruweero yagenze mu land fund ne bamwa $5,000,000. Nawulira president nga boostinga ng'agamba ate nga kituufu ng'agamba nti land fund eno nasasula omulangira Balige yalina ettaka lingi nga lifumegeddeko abantu n'aligula n'aliwa abantu kyekyali badde kikola wano nga bwe kyakola ekibaale abanyori abakige gye bafumbekedde ne bagula ettaka abantu ne basigalawo. Naye ng'olwaleero ng'omuntu n'okulima ezo ze zimu ku issues ezavudde mu kalulu okulondebwa nga bwe kaabadde. Kati ekirala ekyokulabirako ennyanja abavubi Kadu Mukasa ffe abamu twakayiga kulya ebyennyanja. Abaganda balyanga ebyennyanja ng'olwaleero ojja kusanga nga Omuganda alya amagumba ennyanja nga tibakyasobola kuvuba. Naseka olumu maliriza n'ekyo kye wasekera. In fact ebyo kanjira mbireka mu Buganda kanziruke ngende Busoga kubanga ekyembadde njaga okwogera era kya Busoga. Speaker yes ekyenyanja olwaleero ennyanja Kadu Mukasa genda ku bavubi olabe engeri enkuba gye abamu babasuula no mu nyanja nga waliwo komando omusagala kumwogera erinnya kubanga mujja kugamba nti ate ndi musosoze. Ne bakuba abantu ne bookya obutimba amaato ne bagaasa. Kati bw'oba ngo ate mwana wato obutimba bwenjogeddeko buyita ku booda ne babujjako omusolo ne bujja mu maduuka wano ne buwa omusolo abavubi ne babugula si kaanya nabo bagenda ne bavubisa obutimba obwo. Naye ndi ku bantu abali mu gavumenti abaleeta ebintu bino ng'ate tibisaanidde nti lwaki mulinda butuuke ku muvubi afiirwe nga bwayise no revenue n'obujjako omusolo mu dduuka ne maduuka ne naye bali n'obulinda ku nnyanja ne mwokya buli kimu. Kyogamba yandibaddewo concerted effort gavumenti ekibeera nti obukwatire eno nga bakabuyingiza nga tibunatuuka na mu bantu. Now ekyo ebya Buganda bingi naye kambireke kanziruke ngende mu Busoga. Katono nnyo. Sipiika yagenda ku nnyanja n'asinkana abavubi ewaabwe naye yabadde factor nene. Saagala kugamba nti yawabula nga sipiika yawa order nti saagala kuddamu kulaba omujaasi ku nnyanja akuba abantu ku nnyanja nga babonyabonye. Enkeera omugo gwavuga omugo ni guvuga ni gutokota ng'olaba bali bamugamba nti ffe ebiragiro titubijja kugwe. N'olwaleero sipiika taddangayo. In fact sipiika ng'akonsidinga okukubwa mu Busoga n'ebyo yayogedde n'ekyo mwekiri ku kyabavubi wewo yayogeddeko nti nawaliyo n'oluguudo lumu. Minisita Namuganza mugoberere ebyo yayogedde olabe ekyabeereetedde okubakuba mu Busoga. Genda olabe senior politician Migereko yali minisita mu gavumenti eno olabe bye yayogedde. Ennyanja kyabadde kinene nnyo. Abamu babakubye babakutuddeko emikono in fact n'abamu babase ku kintu ky'ebikaju obumpimpi n'ebitongole ebikuumaddembe byayonoona ekifaananyi kya NRM. Ndowooza mukulu bamwine namubuuzaako awo ne mugamba nti naye olowooza abakuumaddembe baana abamu tebafuuse nti babaliira mu ndangamisege nga bye bakola biringa ebikyayisa ate ekibiina. Kati byose n'oleeta ekyonero Kadu Mukasa nga tuli mu kulonda makati
wendabidde emmotoka ezitibwa drones nga ziwamba abantu era nabuuza nti imwe abantu b'ebyokwerinda drones zizo ne ziwamba abantu buli luca emisana n'ekiro mukama wamwe ali mukalulu munyonyeza akalulu bamukatabusi drones ezo nzireese mu biseera bya Obote bano bambuza emyaka gyange mu biseera bya Obote waliwo emmotoka ezabuzanga abantu bazitanga golf emmotoka zigolf eyakulemberanga ebikwekwete mu kiseera ekyo bamuyitanga kyandiriya mu biseera bya nene emmotoka ezo zaaliwo nga akozesa zidatisa nga zibuza abantu nze yawagira president Museveni ono simumanyi ono aliwo ngamba oli nga ebyo yarwanyisa lazima ng'olwaleero tulina drones zibuzawo abantu ekiro n'emisana ku kyebikajo ono kyabadde yogerako nayo yabadde fakita nkulu ebusogo kubakubya ebikajo naliko ne Honorable Namuganza yavaayo mu lwatu Honorable Namuganza yagamba nti obwavu obufumbekedde mu Busoga ekibuleeta n'ebikajo mwebiri n'atunyonyola lwa nsonga balina kataka katono naye ako akatono buli muntu mwatadde ki ebikajo omuntu ajja nga tibe nabala bulungi n'abimurangurako namuwa katugambe ng'emitwalo nga 5 ese jjukira ettaka lyonna yaliteekamu ki talina waalima awalala ekyo 5 biri ebikajo we bigenda okugwerawo jjukira nga kyali ku 5 abaana balyaki obusungu obwo nebabutunuuliza ekyokubiri ebikajo na polisi y'ebikajo bw'obirima eyiganga tobitunda jinja wenyine tibisukawo in fact nabuuza ningamba kati ewaffe kabali omuntu alimu amajani bw'oyagala ogenda n'ogatunda ekanungu naye abantu abasoga bo bwakiti mubanguyiza bwebote tulina ente tuzijja netuzitunda wano mu Kampala bwakya babikajo ebo boti mubanguyiza otegerekesa ensonga yo ogera obumulamu mukulu Kibedi ku nsonga eno naawe wadde mpulidde bulungi nnyo omuganda wange nga essaawa eno gye tusembayo yino obudde butambula nga tulaba naki ekiddirira kuba tulabye ebyavaako bino byonna ebivudde mu kalulu naye akagambo kali akasembayo nti n'ekiddirira bwe twabadde tutandika programu eno muganda wange Hirale nange ne RCC twayogedde ensonga nze njaga kubeera objective mu ndaba yange y'ebintu nti eggwanga Uganda weeriri oluvannyuma lwa Kibedi ne bano abali wano mu studio naawe n'abandaba Uganda ejja kuba ekyatiibwa kubanga emyaka 1900 endagaano y'olwenda abaagikola kati tebaliwo ne 2021 2089 tebajja kubeerawo n'ebikolwa byokka byetukoze ne byetutambudde nabyo bye bijja okuba nga bitulwalwako nga bazzukulu baffe batugamba jjajja baakola bwe bati era nga beesiima okusinziira ebintu byetukoze ebitwala eggwanga mu maaso oba bali baba batuvuma okusinziira ku byetukoze nga ebyaza eggwanga emabega tulabye okulonda eno statement simateeka agamba nti lwanyuma emyaka 5 tujja kuba n'okulonda mu kulonda okwo gavumenti eneebeerangawo ejja kwakawuntingira emyaka egyo gyekoze egiweereddwa n'abalala bajja kujjanga okulaga ki kye balinawo omukulu bamina yakiyise marketing nti buli muntu alaga tunda kyoyina yolesa kyoyina okole ki kigulibwe oba kireme kola ki kisabike bulungi omuntu asobola okuba nga asikirizibwa okulaba nga akola ki kati emyaka 5 egiwedde bannayuganda bayogedde era kivola nga olwaleero argument gye tulina yagamba nti lwaki Buganda ne paati eya Busoga yakoze nga bwe yakoze ekibadde kisuubirwa kubanga singa kibadde kisuubirwa tewandibaddewo debate eno teyandibaddewo tewandibaddewo nsonga naye kibadde kisuubirwa okulaba nti NRM yakoze nga bwe yakoze ndoza argument yejjira ku kiri nti lwaki mu north bwe kyali bwe tetwakyogerako kyali kisuubirwa kutegedde kati olwaleero tulaba nti ebivuddeko lwaki tetukoze bulungi mu Buganda tulina ekizibu ky'emmwanyi abalimi baffe eri mu kyalo tulina ekizibu ky'ebirime ebbeeyi y'ebirime naye yennyini kubanga omuntu w'omu kyalo owaffe eri ye tasuubirayo factory byalibyagala kumanya yayagala kumanya kasooli wange gwennemye sizoni eramye sizoni bwe bemaze okulama nfunye eki
era n'asobola ennyumba gye mbadde ndowooza okugula bajaji n'asobola okugigula n'omwana agenda asome kyaliko bw'amaliriza emmwanyi zange zo zifuuse zitya tulina ekizibu ky'aba speculators abasuubuzi kubanga tuli mu free economy abasuubuzi na speculating kasooli wa 5 nekitambula bwe kityo bwatu natandikire bwatu nenga tena wa basis wakoze ki wa mujje ekyo twetaaga ku addressing ensonga ezo ensonga nyinyi tuzogeddeko bamwina azogedde muganda ngona azogedde ez'ebikajjo ayogedde ez'ebyennyanja okyogedde kati naafe abakulembeze obumu twongera embeera okugisajjula bw'otuuka mu kitundu nga lw'ensonga gy'olaye nga tetambula bulungi tewaliwo nsonga ekufulumya statement awo wennyini mu bantu abo sooka ogenda okonsulting n'abakwatibwako ku nsonga eyo obannyonnyola ensonga kubanga oli mukulembeze okyegedde ogeza kugamba kyawo kyentegeeza nti Kadaga baga nti mbagambye saakuddamu kulaba musirikale nkuba kyakulabirako so kiri kati n'omuntu oli alowooza nti kyomugamba niwakubadde ng'ali mu bukyamu kyekituufu kati enkeera ononaga nti eyo kakati nange siyavunaanyizibwa nze vunaanyizibwa nga kibooko kati kibooko gwe Kadaga speaker w'ekitiibwa naawe omusirikale enforcement officer kati mugenze kulwanagana eri abantu baffe abatamanyi ensonga ezo tuddeyo tukomewo tutuule mu kisenge kizibu kyekiganye lwaki ebikajjo biva ne bigaana okuva ebugiri ne bigaanibwa okugenda ejjinja ng'ate amata gasobola okuva embala oba eggulu bekaseese bo bonna ne gajja mu Kampala lwaki ensonga eri bwetyo tuteekedde okuba nga tulaba kubanga eggwanga lino ly'abantu bonna bannayuganda mulimu abakkirizibwa mu gavumenti n'abatakkiriza mu gavumenti naye nga bali mu nsi ki this nation is heterogeneous tuli mu heterogeneous nation erimu abantu abalina cultures ne background ezaki ez'enjawulo naye nga bonna bali mu nsi ki bali mu nsi emu abalina amawanga n'amadiini agaki ag'enjawulo naye nga bali mu nsi ki n'ekyo kinjagala okutegeeza muganda wange nti bwe tuba tuwogera ku ntimbe ng'abantu bonna batulaba twogere statements ezigenda okusobola okuba nga zizimba zongerako eggwanga mu maaso twogere ebintu byetulaba nti nze ndi objective nze ndi mu ndabo yange y'ebintu waliwo n'omutuuze we Namutamba muganda wawe bamuyita Stanley Mugisha akwebazizza nnyo akutumidde neyanziza nange mbatumidde nnyo abo be banfudde kyendi abantu be Namutamba kalangala obulera kikandwa kyensonga be banfudde kyendi si wakuzannya n'ekyo ngamaliriza mukulu ka Honorable Kaddu Mukasa nti eggwanga lyaffe lino Uganda tukkirize coexistence tukkirize n'amaloboozi ag'enjawulo agagenda okusobola okutuyambako okudda ku step eddako singa mu parliament temuli mu gavumenti bbiri oba oli awo buli muntu yandibadde akolanga byayagala naye mu parliament mulimu gavumenti meka mulimu gavumenti ekola gavumenti ne shadow government shadow government omulimu gwayo kuwabula ebyennyanja nedda ensonga nedda yandibadde ekola ki ekwatibwe bwetu nolwekyo njagala okutegeeza bannayuganda n'abandaba nti Uganda yaffe tutukomewo ku mmeeza tulabe ebitulemye nga NRM nze mbakakasa era nga mbasuubiza tugenda kuddamu okureorganizinga party tugenda kuddamu okwetegereza kyekiganye lwaki tukozibwe tuti tukoze tutya okuddamu okufuna eddoboozi mu Buganda ne mu Busoga eryabeera ngenze wa Dr. Kisanja Hilary Musoke neyanza nnyo nebaza Honorable era sebo ensonga ky'abantu bakulonze we bali kulungamya eruda waffe ono nti abadde afuuse omanyinze na kategori y'abakulembeze ba mirundi ebiri waliwo be tuyita ba leaders ne ba miss leaders naye kati abadde ku mpewo ng'afuuse miss leader ate nga muntu wa kitiibwa ate omulwanyi naye kankusomesa leka nange muyingire mu kubanga naye yanyingiddemu katibeera nga bwakwise senior njagala sigaze ekitiibwa ky'oba senior njagala jogereyo ekigambo kimu lekamala okusomesa kimu kyokka Mwami Kaddu Mukasa mbadde musaale sigala nga bwakwise elder we senior we musaale sigaze ekitiibwa mu bintu byennyanja bino ku byennyanja nze njagala abatulaba mwenna teri kikyamu muntu kulonda gwe yalonze genda mu parliament wa mukulembeze kubanga President Museveni nabagambye mu ntandikwa ye yabawe eddembe nojja no criticizinga government kubanga tewaliwo criticism president ye yasalawo nti mulonde abakulembeze be mwagala oba olonze atya oba atya eddembe eryo President Museveni yalireeta teri mulala era oli bwajja n'ogamba nti government ya dictator kyevola nabadde mbuuza who is a dictator kyovola bannabadde mbuuza quality za dictator ozimanyi bwe tuba tuzze wano Mwami Kaddu Mukasa n'otuyita ne tuva mu buliri tuba tuzze kusomesa ggwanga so si kuwagala ki popularity nti batwagale nnyo
That's why mba mukambwe ng'oli alimba. Mbadde musaale mu kutereeza ennyanja kiri ku record. Nti ennyanja emyaka 5 emabega baagamaga President Museveni nti yatunda ennyanja ng'abantu abalina amaato baagawanika ng'omuntu agenda mu nnyanja n'ajjayo ekyennyanja kimu ng'abantu amayumba gaabwe bagatutte nga mu nnyanja tusigazza mazzi temuli wadde ekyennyanja baali olwo bavunaana President Museveni na gavumenti ye. Weebuuza amagye gajja katya ku nnyanja. Ekonomi y'eggwanga yali eyimiriddewo ku byennyanja nga tufuna billions of export nga tewali. Sebo kankusomese ntwalina factories processing 25. By 3 years back twali tusigaza factories 2. Era nga tetukyalina sente ziyingira. Nga ekyennyanja nga kafuusa ak'ennyanja. Essaawa zino olaba engege ennene n'empuuta. Ng'envuba embi yevuddeko eggwanga n'ekonomi okwera paralyzed. Naye ng'ate ekyennyanja kya Uganda sebo bw'ogenda e Germany oba e Bungereza kikiri number 1 oba number 2 on the world market. Naye nga tusazeewo okulya obuyana bw'ebyennyanja olw'envuba embi. Kakati essaawa zino nsaba tonzija ku mulamwa. Essaawa zino okwerabira njagala tugambe nti yes sooka osiime kiri nti president intervention gye yakola nungi naye waliwo ebirumira nga ki obutimba enguzi eyisaawo obutimba mu revenue ndowooza omukwataga yes toginegiza president omuntu gwalonze mu kifo nga nze bononda nezija neeyisa bubi nenkuba abantu implementation togineeza President Museveni naye sooka woba onoosomesa eggwanga sooka osiime kiri nti essaawa zino ennyanja yaffe erimu ebyennyanja mu 1951 sebo engege bagireeta Bulesi mu Lake Victoria nga bazungu be bagireeta n'empuuta ne bagireeta mu Lake Victoria. Ebyennyanja twali tubivubye byonna nga biweddemu. Ngete ekituleetedde obuzibu lyetteeka management and dispensation of the lake. Ensi zonna agenda Canada agenda mu America. Fisheries is a resource. It's a government resource. Gabo olaba minerals. Bw'otazimanaginga bulungi era Scotland zikumira Scotland Guards. American Marines bebakuuma ennyanja ntomala gagizannyirako. Neffe twali olw'obutamanya bwaffe beauty gye tulina nga we've exhausted the lake. So nsaba senior wange asooka asiime nti intervention president gye yakola nga tulya ku byennyanja kati yali nungi naye gwe yalonda oba ani oba Kaddu Mukasa implementation ey'omuntu is an individual implementation ebaki ekyo nja kusaba okiweeko comment. Then ebikajjo ntutambule ne President Museveni eggwanga lyonna ng'asomesa abantu lwaki towandirimye ebikajjo Busoga. Ebikajjo yes bikontributinga ku bwavu bw'oba obirima ku skeero entono. Asomesezza abantu nga bagamba nti va ku eka 10 kudda waggulu okulima ebikajjo kubanga bw'ogenda okwala eka y'ebikajjo mu myezi 18 ofunamu 1.2 million. Naye nze alimye obutunda nsobola okufuna miliyoni 6 buli myezi 3 weesibye mu bwavu. Is His Excellency the President agenza asomesa eggwanga on sustainable agriculture, how we can get money mu 4 acre model. Nti lima kino bw'oba olina eka emu lima kino bw'oba olina eka 2 lima kino. Kakati toyinza kusiba bwavu obuli e Busoga ng'ate president yava n'abagamba mulekerawo okulima ebikaado. Ebikaado birime ku skeero nnene. Is His Excellency the President alese initiative ya value addition and agro processing. Ebyo bikajjo singa tubikolamu juice n'omupackaging n'omutwala for export n'obawa ebyuma sebe bei ejja kulinnya naye ebikajjo bwe bitatundwa Kenya nga bifuuka ekidibo. N'olwekyo tulina okunoonya ekyo Abasoga bakimanyi kyoyogera anti ensomesa that's why tuli wano kyeŋŋamba nti president oluusi mumutikka emirimu mumu obuzibu n'abawa okumuyambako ne musigala mu ofiisi e Kampala ne kibeera nti yalina okugenda asomesa ab'e Busoga ekyokukola asomesa ab'e Teesa ekyokukola asomesa ab'e agende Masaka. Obuzibu buli wano omukulu kyeyagambye leaders mulonze bakulembeze eki president
alina okuba n'abakulembeze okuva ku kyalo ku gombolola ku district ne ku parliament. Abakulembeze weakness zaabwe bwe batozeeyo okusomesa abantu b'okulembera ogwo omusango tuguteeka ku President Museveni kubanga gwe oba ba elders nga kati muguzeeyi wange ono yakoze eki mu area ye okukyusa obulamu bw'abantu naye buli kimu onoonenya president ne government kitegeeza naawe nojja ku TV gwe mu kitundu kyo okoze ekyo okumalawo ekyo be babbyeko ettaka okoze otya okubayamba n'olwekyo leaders that's why bwe mba mulonda be mwalonze muli ku minzaani nti mugenda kuteesa bulijjo mugamba President Museveni bino bimulemye katulinze bwe waleese ssebo bagenda kukola ki okukyusa embeera ebaddewo era mufunye kati manto okulaba nti mukyusa muleete Uganda empya kubanga parliament yekola amateeka wali mu parliament mwami Kaddu Mukasa twagala okulaba ebirowoozo ebipya omukulu ono ne be yalonze bye bagenda okuleeta okukyusa obulamu bw'abantu. Let me tell you, ba politicians nga mwami Byalugaba always barayimingira ku kikyamu. Sure. Yes. Ne bakola kye tuyita negative propaganda kubanga mu political science propaganda is the way to live by politicians. Nefa abasomesa n'ebitabo byange sisobola kujja wano because zaagala kuba na politician. Sisobola kujja wano n'ennimba gwanga nga mmanyi amazima. White amuyita black kubanga bw'ataakulimbe tojja kuwagira ideology ye ey'obulimba. Awo siri wonze. Then baagala nnyo popularity. Then tulina kye tuyita myopic reasoning. Nga gwe totunidde eggwanga gye liraga. You fail to look at fundamental issues affecting society and you look at gwe ebibyo ng'omuntu self-centeredness. Nti gwe weeyagaliza olw'okuba bajja kulonda obwa minisita bajja kulonda obeere nga ofuna omusaala ffe twagala Uganda ekyusa etya. Naye olowooza bannabyabufuzi abasinga si kyekyo kyoyogera kyennyini si kye bali. That's why I will never be a politician. Oh. Because mwami Byalugaba kati alina ebyamunyiiza buli anyiiga nga gye yali munnabyabufuzi bw'ajja wano ayogera kikyamu. Nandi lisuubidde omukulembeze nga Honorable era nkutuuma ssebo. Ogende olegame nti biki ba leaders mulondebwa omanye ebizibu by'abantu. Emisolo ginyigiriza kiti abantu. Nzikiziganya naawe naye gwe wampaddewo information nze bwe njikuwa n'ogaana. Nzikiriziganya naawe kukyabamu aba leaders okubeera misleaders. Waliwo omuntu omwe yagamba nti ekizibu kya Afirika kwe kulwawo mu bukulembeze olwaleero agamba nti n'agattako ebirala. Neeyanziza nti wandibadde ssebo mwami Byalugaba mu abakulembeze bannabyabufuzi onoonya emisolo ginyigiriza giti abantu. Ne President Museveni era yavaayo n'agamba abantu bange abanaku temubajjaako misolo. Nze natumwa okuyimiriza emisolo gya tax obimanyi. Onaye bonna abakooba yalwanira nnyo kulaba. Kati noonya abasuubuzi ki ekibanyiga. UNBS enyigiriza etya abantu obitwale mu parliament. Tulina kati olutalo lw'abano abaleeta engoye textile babongeza times 10 omusolo. Mukozeewo kimmwe okulaba nti abantu bano police ya government no anti mulondebwa kuteesa police zikolebwa government ayogera kati atuma mubaka oli policies zikolebwa n'abana abalondebwa muzikola ne muzimenya bw'olaba police tekola ssebo Byalugaba ogijjawo bano n'ojamendinga I'm a police analyst gamba kati kyogamba mu government eno tebali then police analyst tebali okuyamba police n'ebitongole bya security ebimu because kinene okukyayisa government. Naye nga abalondebwa mu bifo ebyo ba individuals bantu mwana wa Byalugaba yali corrupt mu police mu revenue yabba naye n'ovuma President Museveni ne government. Kati oze gyendi kati then nojja abamu NRM abakulembeze b'ekibiina kyamu abamu tebafuddeyo kubuulira njiri ya biki ebikoleddwa. Naye ng'ate nze ng'omusajja omukatuliki okuva nasoma bayibuli buli lwa Sande batuliramu evanjiri abantu olina obbajjukiza ng'oli bwe yagambye tebe onoofumba emmere ennungi etya n'ogireka mu ffumbiro abantu bajja kumanya nti ewooma. Ekirala tubuliddwa ideological orientation nti that's why omuntu ajja n'abamulonda ndi mukulembeze ndi MP ndi kansala naye nga talina ideological orientation tamanyi history wa ggwanga wa Africa
tamanyi wansi n'ow'ekibiina kye yennyini n'ow'ekibiina nga takimanyi naye kigendererwa ky'ekibiina That's why nti bano abeeyagaliza n'osanga Mwambi Alugaba ayogera ennyo ajja n'ajja ne yeerabira omulamwa gw'ensi ye nga patriotism ne yeerabira Africa nti abazungu bano baatubba dda basobola n'omukozesa olw'okwayagala kujjako kintu kimu President Museveni and yet President Museveni is not the problem of Uganda. It is you Ugandans, it is your institutions which we must do for a better Uganda. Kangendeka mukulu bamwine webale nnyo Dr. Hilary mission yo ndowooza abantu bebakutteko bulungi bonna abatulabeeyo. Mukulu bamwine ki ekiddirira bino byonna ebibaddewo ne byotokkaanya nabyo naye bwe tuva mu bino wali tugaa nti ebyavudde mu kalulu ka 2021 naki ekiddirira way forward mu bumpimpi nga NRM ne gavumenti tuteekwa okusala entoto ebirungi ebituukiddwako tubitegeeza tutya abantu ne babimanya tuteekwa consistently buli kiseera okujikiza abantu eggwanga buli ali abantu boogera nti NRM mu myaka 35 nze bampita Fred nazaalibwa mu baprotestant abakkiriza mu Kristo yafa emyaka 2022 giyise naye kyamutisa kwali kujja kulokola abantu eginawera 22 2022 gamba bukyazaalibwa anti kingamba naye kyamutisa mu ekyo yajja okujuna aboononefu naye ogenda mu makomera gonna essaawa eno gajjudde abakristaayo mwe bali bajjudde beeyongera buki naye abakristaayo bagenda mu kanisa buli Sunday bataddeko Friday batadde mu lunch hour night prayer ne Bible baziina awaka buli kiseera basala n'okusala so abaayinaremu bakola ensobi nti abantu myaka 3 bajja kuba nga bategedde ekitwali consistent it's our responsibility bajjukize kubeera nga tujjukiza abantu tubannange eggwanga si bwete bwe lyali tuteeka okuwandiika ebitabo kati nga Mwami Biragaba nze simunyiigira kubanga tubadde ffenna n'ebyamunyiiza nabyo mbimanyi kyova lakugamba nti nze ndi wa NRM naye naalonda Kyagulanyi okiwulira ndi wa NRM naalonda ki Kyagulanyi talina namaanyi gava mu NRM wadde yanyiiga but you remember NRM is broad based tutwala buli omu yes endowooza zonna za njawulo naye buzijja waliwo kyebayita the main course okay tuli ffenna nti ne direction ya NRM yeno oyinza kuba ina endowooza yo naye ya NRM yeno bw'abanga endowooza ye ng'akulaga nti wali maaso waliwo ekinnya era kuoga nti tugende maaso awali ekinnya kutwala obuvunanyizibwa for instance ekimbadde nze nga sikanya naye nafuna omukisa nze ninsoma I know nti kuva mu mwaka gwa 5 okutuuka mu mwaka gw'ensanvu waliwo deliberate policy y'abakulembeze abaaliwo mu kiseera kimu abaakola kinene okukyayisa ekitundu kya Buganda kukyayisa Uganda and you know the tension so kati sobola kuba nga ndi muyivu akimanyi ekyo nti ekiseera kyaliwo nti Uganda ebweru wa Uganda baba bakyayisa Buganda era eggwanga kyalitwala emyaka 3 kumpi okutereera kati nange nimbeera part of that I have been in Buganda for a long time sinaba kufuna kizibu kyonna mu Buganda so akantu konna akagala kutuza eri gitwali it's my responsibility to say no oli musajja mulungi naye byoyogera tebiri mu nsa message eyo gyowa Esther Mbayo buli omu gyowa Mike Mugula I told you gyowa Sempijja I'm straight I told you nze bino nabisoma ate mbikola yeeyogerera omuntu yenna ayagala kuzayo eggwanga egiryali we cannot agree with him mostly me kubanga nkimanyi ensiri bw'ebeeruma abantu b'e Masaka
yemu ensiri erimu ab'ekisoro erimu ab'ekaramoja ebizibu by'abantu ba bulijjo mu Uganda bifaanagana ng'ojje kwe gye babeera. So it's my responsibility ogamba bannange kana kalembeza kumulaba si bukaali ate nimbayamba nti waliwo ensi ezibadde n'obulungi kusinga ffe nga Libya. Libya was a first class country. Omwana ava mu ssomero alina buli kimu talina munna mulimu. But as we speak now Abalibya bagwa mu nyanja nga bagenda kunoonya obuwanga ngusebweru. Kana kalembereza kumulaba essaawa eno tuleme kajajamya. Ali omuyimbi yayimba wano nti ekintu ky'olina kisooka nkikuvaako n'okola ki? Kubanga ebintu twabirimu. Yali Jimmy Katumba. Ekintu ky'olina lwaki okigaya. Bano abasirikale ba UPDF mulaba. Kubanga walenga ombo wano. Kyokusinkana mu poliisi wase wakiro sinkana mu sirikale. Abasirikale abo mulaba abo. Nabo bayonka ebbeere ngeri twakola ki? Ngeri twayonka. Tebanyina njawulo n'abasirikale baaliwo. Ekyenjawulo ekibalina kiri eki UPDF Code of Conduct and UPDF Act. Byalugaba badda kubuuza nti neera kikyaliwo. Recently, last month or this month? No, this month ng'etandika. Waliwo omusirikale district y'Erubirizi yakuba omukazi omuganzi w'amasasi n'omwana ne bafa. Bamusalidde emyaka 10 ate yabadde n'emyaka 5. Kitegeeza nti n'obwali bafudde omulambo tumujjaayo. That harsh conduct yereesa abasirikale kubeera kwa balungi. So lwaki bwetubanga tubalina nga bakyali bwe batyo tuleme ate kubasoomooza. I have been a RDC mukono wano. Waliwo okwegugunga nga 18. My DPC babaana baasiba oluguudo lugenda seeta mbatandika kunyagulula abantu. DPC nagamba no tubakuba tegasika tugende tugende nabo. DPC arayogera n'abaana oli nakuba ejjinja ndyasa helmet ndi mwaso mutwe. DPC is commanding 600 policemen armed. He's commanding 800 LDUs armed. He's commanding 700 UPDF armed. No mwaso mutwe. Buntajja wano ninga nti mwana wange wadde tokkanya ne gavumenti eriwo toyiwa butwa kubanga okuba omusirikale jinja ng'omwana ayina emundu kifaanagana okuba butwa kubanga ye kyayina kyekino era bw'ataba mutendeke ng'oyo DPC bwe yali we can get a disaster. Kati wali nkugambye failure to manage success kubanga bannayuganda twabawa ddembe twaba ddembe musobola kubuuza n'omusirikale ng'omusonga muno olugalo ani yali akirowooza ekyali kyetaaga ekiseera ekyo kwali kwambala uniform just n'oyita mu kyalo buli omu nayingira wansi w'ekitanda oli nayingira mu dduuka nga talina na mundu alina uniform n'olugamba n'asiba ekyo n'osiba kiri n'omwetikira buvunaanyizibwa bwe failure to manage success. Now ensonga y'okubiri nze nayirindako nga tonava ku security ensonga kasozi wandiise saagala ove ku security eyo mangu nnyo kuba ndowooza Hillary yakyogeddeko oba nti abasirikale bano bakoze kinene nnyo okukyayisa gavumenti okwonoona erinnya ne mu kampeyini wakati abyogedde oba ndi ku security lindako teweesettingira bibuuzo ddamu byenkubuuza. Security obadde head of security mu district kati ogenze mu city ate okozeko mu bitundu bya bingi kyogeddwako wano nti security aba security bakoze kinene mu kwonoona erinnya lya government before during kati ate bakikola after elections. Okulonda kwaggwa naye okukaaba okukyaliwo drone zifuuse drone ono yakyogedde ku motoka ku bote waliwo ze bayitanga mpawa atali kaaba motoka bwe yakaaba nga kyogedde ekyokweka mu bitanda kinzizukiza mpawa atali kaaba nga bwevuga bweti n'amaka tebasigalawo kudduka genda eri ku lusenyi katono nnyo honorable kati mpawa atali kaaba yali basi linda kwaba tujja kuddeyo naye lindako kyenkugamba olowooza
mbuuza kino tekyongera kwonoona linnya lya gavumenti mu kiseera kino William tolina muzindaalo omubaka omulonde muleke amaliriza RCC kyembadde ŋŋamba embuzaawo y'abantu eno kati waliwo abamu abawulizwawo buli kitongole ne poliisi negaa sibalina amagye ne gagamba sibalina buli omu naaga sibalina bagenda okuvaayo finally nga babadde bakwatibwa magye ababadde bavaayo abasinga kati baga nti batubuuza plan B twagala mutunyonyole plan B yamu tekyongera kwonoona akalulu nga kawedde kyekyongera okusigibwa mu mitima gy'abantu ne koba osembayo kw'onombuulira bw'onooba olina ansa lwaki be bakwata wuliriza lwaki be bakwata okubuuza plan B bakwata banuupu kyokka nga plan B nannyiniyo ye Dr. Besigye tebakwata ba Dr. Besigye ne Dr. Besigye master wa plan B atudde kasangati tebamuloonya kubabuulira plan B bakwata baana bano timujje mutubuulire plan B na ekisooka mwami Kadu naawe otukooya kankukooye ku lwa bannayuganda ababuzibwawo drone obadde mu parliament one amagye ne poliisi aba uniform kugera kukola ekikwekweto kyonna basinzira ku intelligence gye baba bafunye aba intelligence bebakesi ndowooza mu Luganda abakesi abo gavumenti ya Uganda yebasasula ate mulimu gwabwe si munene mwami Kadu bwakeeredde atambudde atya ayogedde naani alowooza kukola ki era akoze eki era banne be baani omulumu gw'intelligence kisoboka nti may be possible nti mu kugatta obubuzi obwo mwami Kadu bayinza n'okumukwata mwami Kadu bayinza kumukwata wabula enkola ya gavumenti eya NRM enkola ya gavumenti yani ejawukanya ku birala bwobanga mugenze kukwata Kadu muteekwa kubuulira abantu be ffe tumututte that's the problem anti nzija ate nsumula osuna the professional handling of intelligence ya NRM gyemanyi okay kati oyogera the ideal so muteekwa kweyanjula wa famire eyo kati tumwetaaga ffe tumulina bwobanga mwine mwetaaga n'essimu yaffe okay that what should be done yes but oluusi waliwo kibayita operational mistakes oyinza kusindika mwami Kisanja kupiikinga Kadu n'atuuka mu kitundu n'alaba embeera yamu bwefaanana n'alemererwa for instance omuntu ali mu makate g'omujjuzo oluusi n'emmotoka tesobola kutuukayo oluusi oyinza kuva mu bizibu ebirala ate order gye bamuwadde Kadu tumwetaaga kati oluusi abantu bakola ensobi mukukola ensobi n'ateyanjula mu bakulembeze mukukola ensobi n'ateyanjulira abafamire nffe tumututte mukukola ensobi n'emmotoka oluusi n'enamba nibakola ki but all those are operational mistakes era nze njagala kukubiriza abandi bano abampuliriza singa mbadde n'obuyinza mbadde nkuwa bwa IGP leero ate naye nze obuvunanyizibwa bungi njagala kukubiriza abatulirawo n'abatuwuliriza bw'oba olina omuntu wo ayabuzibwawo nga tomanyi gyali 3 layers oyinza kubuulira aba LC oyinza kubuulira poliisi mu kitundu ebyo obukooya ebyo noonya RDC mu kitundu kyo I am on record. Some people are arrested in Mukono and I met them. Nimbagamba no. Abamututte nga babadde ne mundu nga bambadde police uniform nga tereko manya. Those must be government agencies. Mumpovunanyizibwe and I agree with them ntubanoonya ntubaleeta. Kubanga omuntu bamukwata either mumutwale mu kooti bw'aba alina omusango yewozeeko bw'aba tagulina nga mukyamunoonyerezaako mumwe police bond adde waki that is our country so
mistakes abantu bazikola nga bundi RCC bampedde mulimu nda RCC ontwala mu kitundu okukiikira omukulembeze w'eggwanga tulina maanyi mangi nga ba RCC nga ba RDC mangi oluusi tugakozesa bubi. For instance RCC tasaanidde kusala musango. Omulimu gwaffe gwa kumediatinga gwa kutabaganya n'okuwabula naye abamu kuffe tusala emisango obusufu nayinza bwange kati ekyo mupulezidenti takintumangako ntigenda osala emisango. Ezo nsobi ziba zaani zange. So mu byokwerinda n'ezo nsobi zivaayo jjukira ababikola nabo bantu ngaffe. Naye nze kingamba ekirungi kimanyi mu Uganda y'olwaleero oli bwanga bamukutte that person must be alive. Naddala bamukutte nga balina emundu omuntu ateekwa nga waali. President juzi yakyogera press conference yagamba saagala kuwulira nti wali omuntu ayabuziddwawo abantu bumanga mubalina mubatwale mu kooti bumanga nti tebalina musango badde mu maka gaabwe. If there are still people abatanaba kulabika njagala kusoma enamba yange y'essimu wano ku TV gisome eri 772 42 36 58 eyo tekyuka 772 42 36 58 kubanga ebitongole ebikwerinda byonna I am in touch with them. buli lwe naakomangawo bannayuganda nja basomera essimu y'abamwine. So kubanga lino eggwanga lyaffe tetulina ggwanga ddala lyonna abannayuganda tuteekwa kubeeramu amawanga 5 n'omusobyo wadde tulina endowooza za njawulo ebyobufuzi bya njawulo eddiini za njawulo tuteekwa kubeeramu ffenna wamu nga mu butakkiriziganya. Ekyokubiri nakyo kinjagala nzijeyo wadde ab'ebitongole ebikwerinda bateekwa kweyisa obulungi nange ne basaba ng'abannayuganda buli omu avuge muleeni ye tuleme kubasoomooza n'olulimi lutukozesa nalwo manyi bayibuli yakyogera nti olulimi lulinga kati kekibiriiti. Oyinza kwogerako ekigambo kimu bwe kiti kikoleeza ekibira. Oyinza omukulu w'ebitongole bikumadde oyinza kumwogerako ekigambo ye ng'omuntu nikimu affectinga ng'omuntu tomanyi bwakwanukula. Noki butubanga tugenda kutambuza eggwanga lino mu butakkiriziganya buli omu alina endowooza ye. There is what we call minimum respect. Ekitiibwa ekitono ekyo kinteekwa kuwa kyowamu n'omulala yenna. Nolwekyo tosobola kubanga kati mpulira ogambe nti plan B nanyini amanyiddwa. Nina essimu eno bw'oba oyagala nja kakuwa. Nina recording wano omukulu akugambye tuteekwa kulaba nti Uganda ebeera nga Libya, ebeera nga Egypt, ebeera nga Iraq nkalina wano akatuwe. So omuntu bw'aba kugambye bw'atyo ng'okulembera gavumenti I can tell you maybe if it is an insane government naye gavumenti eri sene tosoga nti ogenda kukola kiri ekyali Libya nezinga emikono. Ekyokubiri awo embuuliza nga tonakavaako lwaki temunoona n'obudde n'abumpa obugweddeyo lwaki anti okabuuka lwaki abasecurity tebanoona Dr. Besigye kunnyonnyola plan mbadde gigwe mbadde ngenda. Ekyokubiri Mwami Besigye yakugambye nekundi yakyogedde gwe olunaku lw'egulani FDC yabadde akufite bulaga FDC Amuriat neguleo yakyogedde ku press conference naga nti kati tugenze ku plan B. Nawe temunnamunoona lindako oli akugambye tuteekwa kumakinga Uganda eringa Libya omala agambye tugenda mu plan B. I can tell you saagala gwandaba nkulimbe ti gavumenti tesobola kugifuuwa nga katadobo. Ekyokubiri tiwaliwo omusirikale ajja kwebaka okutuusa plan B ng'ezikidde okutuusa ekya Libya nga tikiriiwo. Naye Fred nezikira etya nga Amuriat nannyini kibiriiti ekigikoleza omulese wali ne Dr. Besigye omulese wali onoozikiza otya plan. Kati mwami Kadukyo ensobi gy'okola I'm not at liberty
share intelligence with the public. Oh, okay. Intelligence sharing. Okay. The consumer of intelligence, the chief executive. Since obije nkoze ekirungi kyenkoze nkikubuuziza n'okibuulira n'abantu abantu bateekuba kukimanya nti intelligence tutugiteeka wano ku meeza ntukola kino tugenda kukola kino nedda kasita ekikulu tumanye kati nti alina plan b nti okay tuyinza n'obutamukwatako naye nitumuggyako abantu buyandibadde abakola nabo nasigala kati kitegerekere so mbasaba nzike okulonda okummanyi campaign kwa kutunda ebirowoozo era kankusabe bwe nti message yo esembayo giwa abantu kuba bwe nkomawusidde tuli mu campaign okutunda ebirowoozo byaffe nze bwenzija ngenda kukola kino noono nayogera ebibye abalonzi obubasalawo nti bino bitwaguze wagenda naye campaign yogamba nti tugenda kukola ekyali Libya campaign yogamba nti tugenda kuleeta plan B. I don't think nti ekyo mu constitution ya Uganda mwekiri constitution egamba nti obamala kulangira yabeera president wayinza kuba n'obutakkaanya by the way alondebwa oba otakkaanyiza nakyo n'amakubo weegali ogenda mu kooti n'okyalenjinga okulonda naye ogamba nti sijagenda mu kooti yatesikiriza alondebwa nze ngenze mu plan B. I can tell you buvunaanyizibwa bwa gavumenti okugatta obuwuzi okunoonya plan B kyekiki ate ne bagizikiza ekisembayo ekisembayo just mbakubiriza njagala kubakubiriza abarondeddwa mwenna kuva ku president okutuuka ku kyalo abarondeddwa mwenna n'abataarondeddwa n'abalina bakulu buli muntu yenna asobola kukuŋŋaanya abantu abasukka mu 5 tulina obuvunaanyizibwa ono munnayuganda atalina mwasirizi asinga obungi kiki kyeyabadde asuubira mu kulonda. Ekyokubiri tusobola tutya okulaba nti okulonda kuno n'obuweereza bumutuusibwako. Ekisembayo okulaba nti Uganda abannayuganda bubeeramu mirembe mu butakkiriziganya unity and diversity. Eggwanga limu bitukola kyolowooza kyoteekateeka jamu ekyo ekitwala Uganda mu maaso ekisobola kuleeta emirembe ekitaleeta mirembe ekitatwala Uganda mu maaso mu kisuula enguluka. Mukulu Kibedi omubaka omulonde nawe wa message yesembayo nze ngamaliriza njagala kukubira omulanga bannayuganda ffenna nti Uganda yaffe ate Uganda nene nnyo. Nabadde njogera mu kalulu nti akalulu kagenda kuggwa Uganda esigalewo. Bannayuganda mwenna nga sososodde mu mawanga wadde madiini wadde ekikula ky'omuntu mbasaba ne sekusaba tukole ebitwala eggwanga lyaffe mu maaso, tukole ebitwala eggwanga lyaffe mu maaso okusobola okubeera nga naffe oluvannyuma lwaffe tujja kuba n'okwesiima eri abantu bagenda okutuddirira. Bassebo ne bannyabo ab'Emityana North Constituency okuva ddala Kikandwa tulina kamya banne mu mwaka lu tulina Kalangaalo tulina ngenda okuza omwezi 3 kulokusatu abatuuze b'Ekikandwa kamya gyali tumwaka lu bassebo ne bannyabo tebeegombolola. Abatuuze b'e Kalangaalo Luisi Matovu gyali tumwaka lu. Abatuuze b'e Bulera muganda waffe Ssenujjogi Joseph tumwaka lu. N'abakansalazi bonna njagala kubeebaza obuwanguzi n'okwagala kwe mutuwadde ne ku munda ze mbakakasa nga Mukama nga musumba wange nja kubeera nga tweyanziza nja kukuza n'emirundi emirala kati oli mubaka mulonde awangaale. William yes naye bamwe nabadde yeewuunya nti ndi wa NRM ati mpagira Kyagulanyi yerabidde President Museveni yavayo mu Rwanda n'awagira wa UPC akena n'awagira n'omukyala we Amonge mukaru aba UPC yakoma nawo n'agenda mu maaso n'amobwa minisita ate bamwine nga bwayogedde mu chapter 6 ya constitution yaffe mwe negazanyiza oro inclusive multi ideology multi ideas chovora bampagira Kyagulanyi osigalayo mu NRM yo n'owagira Kyagulanyi naye ekyenjagala oli munamawulire bamwina kwa Katambi nga Kyagulanyi agamba nti ayagala agambye nti kali ka Kyagulanyi olina ka Kyagulanyi njagala akakuwe nga Kyagulanyi agamba nti njagala Uganda nefuuke nga Libya efuuke nga ki njagala akakuwe now
bamwine akuwadde n'abantu ab'ebyokwerinda abamanyi nnyo engeri gye batwaramu abantu bamukontakitinge. Njagala owulirize kino. Gye batwaramu abantu? Prime Minister gye bawambamu abantu buto gy'odi ensonga enamba gigabye. Eyo nsonga abalina obuzibu bamukontakite. nga bawambye abantu baabwe. Ogirina. Naye kino nakyo kimanye. Ensonga y'okuwamba abantu yatuuse no mu palamenti. Yes. Prime Minister yennyini, leader of government business, yagambye nti for the first time mawulire gyeri talina kyamanyi. Naye nti ekyo tomuwaayidde. Simuwaayidde. Ndugurugunda yagambye abadde gavumenti ebadde tebimanyiiko. Tugende mpola kati bamwine yagamba akuwadde essimu abe bawamba abantu baabwe bamukubire. Yes. In fact ne parliament yatadde kuninga. Rugunda ya RCC. Parliament yatadde kuninga minister wa internal affairs. Nti jango tubuulire aba bantu abawambibwa muwamba baki. Minister gwe bagambye ajje ababuulire yoli mukita abantu ekita abakazi mu Wakiso. Bweba ujukire nzita jibatamu abakazi sagala kujigenda. Bweba muyita mu parliament yakora statement bwe yagamba nti tukizude bayuruminati bebataba cyane oyo gwe bagenda okuboza naye ku kintu ky'amagye ekintu kikuru kandi mukasa tumaze emyaka mingi nga turi kubimeza edanga twali n'engombo era nona jogeddeko n'okimubuuza n'akireka mukubu nti mu kifo ky'okusinkana n'omupoliisi osinkana w'amagye in fact nzijukira we twadibetingira aba opposition batukubanga mu buli kimu naye buli muntu yena bwe yatuuka ku kintu ky'amagye ng'owuli atandika kunanaagira nga buli muntu agamba kale egye lyo likya egye lyaffe mu Africa in fact no mu nsi yonna ku mpisa nga liri namba emu kinduma mpulira nkaba n'omusaayi olwaleero nkaba n'omusaayi egye lyaffe ng'olwaleero eyo ngombo yavaawo tosobola kugamba nti ate nsinkane n'omusirikale w'amagye tikisoboka kati wulira ekyobuuziza olaba nti tuzemu nitukwatagana mubuuziza nti abo abantu b'ebyokwerinda babadde bawamba abantu makati w'okulonda nze nakireese nga batambulira mu sibula ne dokita aweeyo message muwagira mukama wammwe oba mumuta so nze ekyo kyendezaako okugamba nakino kaddu mukaso kirabe message yesembayo omusirikale yenna waali kabe w'amagye kabe wa police kabe wa prisons alina ekituyita name tag 1 abamu tebalina nga musirikale w'amagye buuza security woyo mu ggwanga muno bw'aba musirikale ng'ayambadde uniform oyinza kungamba nti aba intelligence reference tibambala uniform naye ekyembabuuza kino naawe oli munnamawulire ekyebuuzeeko bwaki otraininga local defense unit bonna nga bakalakala n'emundu nga talina erinnya wano obeera kuki nsembayo n'ekintu ekimu Mr. Kisanja dokita ekitunenyeza president ye chief executive officer w'eggwanga ye chief supervisor w'eggwanga lino bw'oba oyogera ku bikaado ku bikajjo ku myaka 35 ng'ogamba nti polisi tena bakutereera ekyo kye babagamba ensonga tujaze ddamu dokita wa message yo eri bannayuganda esembayo way forward oluvannyuma lw'akalulu mwami bateesa bannaffe neyanziza leero ebadde hot naye abatulaba balina okusonyiwa nti abamu tetukkiriza kulimba tuba ku rekodi bwe tuba kiringa bwe naasomesa omwana ebintu ebikyamu n'atuuka ku mulimu nga tasobola kukola ki nti ye munabyabufuzi era mwe abatulaba aba ayagala ekyo ekinyumirwa amatu g'abantu tayagala mazima naye nze mbakubiriza abatulaba n'abavubuka mwenna nti twegendereza abantu abali self-centered especially nga beeyagaliza batya they manipulate omuntu wa wansi n'amujja ku mulamwa olw'okuba ayagala either agende mu parliamenti ayagala ayisewo pulezidenti we gw'ayagala naye ng'ate ali kukwatirako lugendo lw'oli kwegaggawaza
abasinga tebaba bakulembeze naye mu ggwanga eri kulanga Uganda bwe tujjanga wano nga ddala ku TV ya Ssaabasajja twagala tusomese tuzimbe eggwanga kubanga programu egamba zimba ensi yo so tetulina kuzimbulula nsi yaffe ne bwoba weyagaliza otya ng'owulira oyagala nnyo bakwagale sooka oyogera amazima gali kweyimirira mbagamba twewale strategic mistakes zitya Mwami Kaddu Mukasa ezigenda okuzimba ebyobufuzi ku mawanga okuzimba ebyobufuzi ku madiini ku byakalica tuleme kwawulamu bannayuganda naye mbagamba nti tulina okwebereramu ku mirimu gyaffe akalulu kawedde tobereramu munnabyabufuzi tobereramu bano abalimba ababugumiriza weberemu ng'oyingiza ssente mu nsawo n'olwekyo nsaba nebaza nnyo Mwami Kaddu Mukasa okuba nti oleeta ne tulimbulula kubanga bino bye bigenda okwabulula Uganda erina gye yava erina weeri era erina gyeraga twagala okutuuka olwakatonda n'ensi yange tweyanziza nnyo abalabi ba BBS mutusonyiwe awabaddewo okukyamuka oba awatagenze bulungi awatabanyumidde n'abanyumidde naye embeera bwetyo bwebeera tukubaganyirizo n'abagabi bano si be basingayo okumanya naye be bafuna omukisa okujja okubaako bye bategeeza nammwe abali eyo ne musengejja ne mufuna bye mujjamu ne tuzimba ensi yaffe nga tutunula gye tuva ne gye tugenda Ssaabasajja Kabaka awangaala.